Lwakuba nti ebiseera ebimu amazima gakaawa, ate abantu abakola ebintu tebagala kuwulira ku bantu boogera ku bintu bye bakola. Naye temulaba nti mugamba nti abasajja babi, tebabeereka nabo, abasajja si bangu, abasajja benzi. Tewali musajja kyakola abakazi kye batakola. Ate bwe tudda mu mbeera eza bulijjo, abasajja batusinga okuba n'omutima omulungi, naye abantu baagala nnyo okuwulira ekyo kye bawulira ekibawaga. Kyova olaba nze abantu abafollowinga nyina batono, naye nyina bategeera. Era olaba abo ababuyabuya, ajja ku page yo takenenyeza na biki byoyogedde, n'akubawo ogugambo ogunene ng'omutwe gwe. Neffe tetubanenya, naye abasajja bano mubalaba basajja balungi, naye abakazi tuli babi. Ovanga ku mukazi asiraanye abaana ba munne, ova nga ku mukazi akwata obutwa n'abutabulira omwana wa munne, ovanga ku mukazi amma omwana wa mujja we emmere nga ne mujja we yafa. Abakazi mugamba nti abasajja babi, naye nammwe muli babi n'obwenzi, era nammwe muli benzi. Wano bakazi batono nnyo gwosobola okugamba, "Jjayo essimu yo oggyemu password ogimpe," n'agikuwa ng'oli bbaawe. Gwe biki byoba okukusa?